Down, downwards. They divided. Museveni agumizza Bannayuganda n'ategeeza nti abalumbaganyi bano kyonna ekyabatanudde n'eyabasindise bigenda kuzuuka amateeka gakole ogwago. Okusinziira ku Museveni by'awandiise, waliwo abantu abalowooza nti Obusinga bwa Rwenzururu bwe bulina okubeera mu kitundu ekyo kyokka ng'oggyeeko Obukama bwa Tooro. Museveni agamba nti abantu bano kye bawagira kituuse n'okubaziba amaaso ne batuuka okwerabira nti mu kitundu kye kimu mulimu Abamba, Abasongola n'Abanyabindi. Asuubiza nga gavumenti bw'egenda okufeffetta ensonga eno egituuka ebuziba kyokka abaaluka enkwe z'okukola effujjo n'okutta n'agamba bali mu bwato bwa bbumba basaabala ekigenda okubaviirako ebizibu. Gye buvuddeko, Museveni yatongoza obukulembeze bw'ennono obw'Abamba ekyavaako abantu abamu okwesonsa. Martin Ayongi Kamya ye mukulembeze w'ennono ow'obudingiya bwa Bwamba. Abamba nabo mu kusooka baawakanya okuteekawo obukulembeze obw'ennono obw'Abakonjo. Charles Wesley Mumbere yakulembera Obusinga obutaba Abakonjo. Kinajjukira nti ku bantu abasoba mu nsanvu abaakwatiddwa okubuuzibwa poliisi ku byabaddewo kuliko abakulembeze ab'ennono babiri, Jeremiah Mutooro ne Misaali Mukwenda. Museveni agamba nti abantu bonna benkana nga n'olwekyo kino kirina okugenderako eddembe ly'abantu okwetabira mu buwangwa bwe baagala wonna mu Uganda. Ye Pulezidenti Museveni agamba nti abakakwatibwa bali 65 wadde nga poliisi eggulo yategeezezza nti bali 80. Abasirikale abattiddwa Museveni agamba nti baweze 8 so nga abalumbaganyi 51 be bakalusuulamu akaba.